Omubiri gwa Paapa Benedict XVI gutuusiddwa Vatican gye gubadde gulindirwa ebikonge n'abakkiriza abatali bamu. Paapa Benedict XVI yavambula mu bwensenge ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogwa December omwaka 2022 gwe twakakuba amabega ng'abadde awezezza egy'obukulu 95. Sancti pro martires Romani, orate pro Kikakasiddwa nga Paapa Francis wajja okubaawo mu kugalamiza omubiri gwa Benedict XVI ku lwokuna lwa ssabbiiti eno. Omubiri guyingiziddwa mu lutikko basirika mwana aganzikibwa nga gulabiddwa mu byambalo bye byonna. Obadde busaasaana ng'ennyiriri z'ababiikira zaakwatiridde dda ku St. Peter's Square okuba eriiso evvannyuma ku Paapa Benedict XVI. Faza Alfredo Elna okuva Philippine abaddewo ng'omubiri gwa Paapa gutuuka awadde obujulizi ng'omugenzi bw'abadde omuwandiisi. Paapa Benedict ajjukirwako okubeera Paapa eyasookera ddala mu myaka 6 okwewummuza emirimu gye olw'embeera y'obulamu bwe. We recall the most important times of his life in first-hand accounts by his brother and friends. They range from his childhood in Nazi Germany until his retirement in the Vatican Gardens. Kikakasiddwa nti omubiri gwe gwakulagibwa ensi yonna okumala ennaku ssatu ataziikibwe ku lwokuna. Abantu abawerako okuva mu mawanga ag'enjawulo batuusedde Vatican okubaawo ng'abajulizi ng'omubiri gwa Paapa guziikibwa. Ekklezia nga tennaggulibwawo omubiri okutuusibwa, Pulezidenti wa Italy Sergio Mattarella ne Saabaminisita Sergio Meloni be bamu ku basooseewo. Ate bwo obubaka obukubagizza olw'okuviibwako Paapa bukyayikanga mazzi okuva mu bitundu by'ensi yonna. Omukolo bwe guti gwasembayo okubeerawo mu mwaka gwa 2025 mu kufa kwa Paapa John Paul II ogwasombola abantu abasukka mu bukadde obuna e Roma. Benedict XVI, in honor of the truth.